babadde baganye Bobi Wine okubeera nga ayogera n'abantu eno ku kisaawe wetwambuka kati naye Bobi Wine n'agaana. Bobi Wine n'agaana. Babadde bamugambye nti yeeyongereyo n'agaana. Eyo poliisi eyo gy'olaba eyo kati saawa zino ali mu kwambuka waggulu. Ali mu kwambuka waggulu nga bw'olaba abantu. Kakumiro tuli mu tawuni ya Nabanja mwennyini. Temukana nabo mubeyo mana temulana nabo muleke kamera zibakwate boka. People power, our power. Muchibi and your team, shame on you police officers. Abantu mwena njagala mubere ba mirembe. I want you to be disciplined. I want the world to see ene motoka jivugo kisemeze komaso katono kisemeze komaso njagala banda benange mbalabe. People power, our power, NUP everywhere erasemera komaso katono kakati baganda bange mwena. All the people in the world, I want you to watch what is happening in Uganda right now. The police, led by Juan Muchibi, we are supposed to be here. I'm a presidential candidate, but look what the Uganda police is doing. You are brought a police helicopter and you park it on our venue. We told you from the beginning we are not going to be violent. We are non-violent, we are law-abiding citizens, but we are not going to be Uganda yape Uganda yani Uganda yani yani kabendera inobendera yani inobendera yape abana bunyere bunyere yani abana kakumiro yani kadinyagara mu tulizi burungi muna bekigenda maso wano muna banga wesitufe batemoyina kujere mukozere banange bekitero tugende kujako dikiteta Museveni banange sagala mubere nafikira mubere bannayuganda ab'empisa tewali musango gwe mukoze n'abasirikale nabo balina ensonyi ssaawa zino n'abapoliisi nabo balina ensonyi ssaawa zino. They are ashamed of themselves kubanga nabo balabe bebasingire emotoka njagala njogene nabo nga bandaba maaso bebaseka Debbie, look at me. You choose it to live with. Jagambere nganange newulira. Niza no pakubira mu kati omuziki. Apande tukuzane nawe. Tukuzane nawe lakini na apande sirwana nawe. Maniri lako sirwana nawe. Pisa maniri. Apande sirwana nawe. Sirwana nawe, Muchibi sirwana nawe, sirwana nawe. People power, our power. Katika magambo bigambo bina abantu beka kumiro, abantu beka kumiro, abantu beka kumiro. Olwalero njagala mumanye nti abantu abatufuga batufuga kubanga tetumanyi. Nebo muba mumanye buyinza bamwe nga mumanyi ne bakiza mwe tebasobola bafuga bwe batyo.
abantu b'Ekakumiro, abantu b'Ekakumiro muri kumpulira, abantu b'Ekakumiro mumpulira, ekiro njagala kibagambe. Mwalabye Prime Minister Museveni Nabbanja ng'abagamba nti temuvaayo kwerukaminga nkyukakyuka. Bannange kambabulire kino, tetutuuze mafujjo wano, nedda tuli wano mu mateeka. Ekirala njagala mabulire emikono gyange nti nze neesobolayo kuba nga nfaanana nammwe. Nekino njagala mukiwulire. Abantu b'Ekakumiro, abantu mumpulira bulungi, neno mumpulira bulungi, neno mumpulira bulungi. Kati kantandike ekisookera ddala, abantu b'Ekakumiro, abantu b'Ekakumiro njagala mumanye nti zibadde emyaka 40. Njagala mumanye nti myaka 40. Ekongo mumpulira Mobutu Sese Seko, waliwo dictator nga bamuyita Mobutu Sese Seko nga yeyita Kukuwa Zabanga, nga bakasasula abayimbi bonna ne bamuyimbira, nga tasula abasirikale, omusirikale asobola n'okuba omwana w'essasi ne mukazi w'essasi kubanga mulwanirira. Naye olunaku lwatuuka lumu n'abasirikale ne bamanya nti nabo basireevu.